mawulire kuchenda mumkagagatunyuzi sarubiti fama gakusomirwa Tomu Mulondo wasuzote unajyo sinziro kutuuliriza mawuli ya kinche ya lero government ya sariaba kulembeze ba government ya zeri tundu kufugo kuyamba kuba na Uganda wakutuwa kumbela hebya mfuna hebili kumutendo yoguli ya dea deko ogwa middle income status saa minisa wa Uganda wabina Nabbanja ya ugede chino wabada atongoza reporter kwa te kubye mpereza mu government ya zeri tundu na tegeza nti government ya jani nkola omuli ayenyoga youth livelihood program PDM nkola indala nomulamwa ogoku jabantu mumbere yobunkusere batule kumutendera ogwebye mfuna okwesimisa Nabbanja yategezeza nti ne wankubadde nga waliwo ebisoomoozezza government ebyenfuna ne bitatambula bulungi kyokka obuvunaanyizibwa buli eri abakulembeze ku government ez'ebitundu olw'ensonga nti be bakwatagana obulungi n'abantu omukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni ayisizza ekiragiro ekirala eri abalunzi b'ente abatalina bifo bya nkalakkalira abakazibwako eri abalaalo ababadde bamaamidde ebitundu by'obukiikakkono okubyamuka bunnambiro Sino no, chaatudwa minisitu mbezo wensonga z'omunda mu ggwanga General David Muhoozi. Oluvannyuma lw'abakiise mu Paalamenti abava mu bitundu by'engulu okwemulugunya. Nga bagamba nti abalaalo bano bamaamidde ettaka ly'abantu kyokka nga ente bazirunda na mmundu. Omubaka omukyala ow'eddokolo Cecilia Ogwal agambye nti abalaalo bamaamidde ebitundu okuli disitulikiti y'e Lamwo, Amuru, Gulu n'ebitundu ebirala. Ng'ettaka ly'abantu balyegazanyizzaako nga bwe baagala olw'okuba balina emmundu. Ekireeseewo embeera y'obutali butebenkevu. Kati akakiiko ka Paalamenti akalwanyisa Mukenenya kasabye gavumenti efube okulwanyisa omuze gw'ebisiyaga mu makomera g'eggwanga nga bagamba nti gwe guleetedde Mukenenya okwegiyisiza mu basibe. Bw'abadde awaayo alipoota kulwanyisa Mukenenya mu bitongole nga poliisi n'amakomera, ssentebe w'akakiiko kano Sarah Netalisire agambye nti balambudde amakomera ag'eggwanga agawerako era nga bagakulira bakakasizza nti eno yandiba nga y'ensonga eviiriddeko bangi ku basibe abayingira amakomera nga tebalina Mukenenya kyokka mu kufuluma ne bakeberebwa nga balina akawuka kano. Poliisi y'e Lukiga eri mu kunoonyereza ku nfa y'omuvubuka ow'emyaka 28 Nelson Twesiima amanyiddwa nga Kikolokomba oluvannyuma lw'ono okufiira mu kabaala nga yakamira olucupa lumu lwokka. Ono yagenze mu kabaala akasangibwa mu kabuga ak'e Muhanga okwewaamu kyokka baadde bakatandika okumiringusa banne balabiddeawo ng'akanuka abolooga awamu n'okutanaka. Banne bagezezzaako okumufulumya wabweru afune ku kawewo era bo ne beddira munda okugira nga bamiringusa ebbidde kyokka bagenze okumukeberako oluvannyuma lw'obudakiika ng'ono lwakazizza kazizza dda. Eri Mate ayogerera poliisi mu bitundu bino agambye nti poliisi ekutte 15 kubabadde mu kinywero bagibuulire ekituuse ku munnaabwe. Bagabadde agenca ya leero nze Tomu Mulondo. Ago ge gabadde amawulire ku 9:3 BT Fama.